Ya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Amina. Nga mutudde katusabe. Ayi Mukama, amatugo ag'ekisa gawulire okusaba kw'abantu bo abawombeefu era balyoke baweebwe bye basaba. Obasabise gwe by'osiima. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Merciful ears, O Lord, be open to the prayers of your humble servants, and that they may obtain their petitions. Make them to ask such things as shall please you, through Jesus Christ our Lord. Amen. Mbaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era twebaza omusumba Reverend Muwonge olw'okutukulembera mu kusinza kw'enkya ya leero. Era nammwe bannange abayimbi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nammwe abatuyamba okutuusa bye tuyitamu mu kusaba nga kuno eri abantu abalala bangi. Mwenna omusumba abaniriza era nabanjula mwenna kituli era mukirize tinaffe tubasiima nnyo obw'obuweereza obwo Katonda bwabawadde era abakulu yonna gye muva mubatwebaliza nnyo nnyo nnyini ddala omukisa mututeerawo olw'obuweereza kuno tuka eri abantu mukeera nnyo era mwewaayo nnyo tusaba Mukama abawe omukisa bannange mwenna abakuŋŋaanye ekyalero mbaniriza Katonda yeebazibwe atuusizza kaakano nga tuli balamu kwange ekyamazima eri abayagadde ennyo okuzuukuka simanyi oba okisaba nnyo ndiyiza okukeeja naye emirundi egisinga obungi tusaba kuloota birooto ebirungi naye era nituyita mu kiro naye waliwo abeebase kale nga n'ababeetoolodde balowooza nti banaazuukuka naye nga tebazuukuse abalala bazuukuse naye nga amaanyi agava waali okweyongerayo awalala musanga kaakano bawanirira muwanirire so nga ate obaoliawo waliwo n'abakedde okutambula nga yeesunga nnyo okutuuka gy'agenda naye nga tagize eki nga tatuuse kale nno batwebaza Katonda era tetukitwala butwazi nti aye era ffe twandibaddewo kisa kya Katonda kyokka n'abo bayita mu nnaku okubonaabona ng'okulwala okulwaza n'okufiirwa nabo twongere okubasitula mu mikono gya Katonda omusaasizi abajjanjaba era nga bali mikono gy'abasawo era n'ababeetoolodde balabe ekisa mu maaso ge tuyise mu wiiki eno era kaakano nga tutandise wiiki endala kyamazima nandiga ne tuyise mu wiiki eri
wankakati tutanise wiki ndala. Neje tuisemu, ebademu, ebigambo bingi, no uzito obwamani. Edaba singo obunji, gomumanyi obrunji. Njagala okutuusa okusaasira eri abatulaba era n'abatuwulira naye ate naffe ffennyini okwesaasira kubanga ekikwata ku mubiri gwa Kristo mu kitundu ekimu kuba kukutte ku mubiri gwonna ogwa Kristo oba wano oba ne bwe tubanga tususse ensalo ez'eggwanga lino. Nzikirize mu ngeri ey'enjawulo nsaasire bannange aba St. Peter's Church mu Ndeeba mu busumba bw'e Katwetu mu busabadiikoni bw'e Mengo mu bulabirizi bw'e Namirembe mu kkanisa ya Uganda. Olw'ekyo ekyagwawo mu kiro ekyakeesa olunaku lwa Mande. Era kye ŋŋamba nti kyasindika amayengo ag'entiisa mu buli muntu oba mukkiriza oba si mukkiriza oba ayitawo buyisi oba abadde wa mu kitundu ekyo oba asinziira wala nnyo okuwulira naye nga embeera bw'etyo bwe yali. Ekizimbe oba onoolaba kino naye mu kaseera katono nnyo nekibeera nga kifuuse amafunfugu. Kale nno twagala okwejjukanya nti ndowooza tulinga abatuuse bagambira nti kaakati ekintu kisusse. Era njagala okusaba ffenna ng'eggwanga okumanya oba okujjukira nti ensonga y'ettaka ndowooza kino kitulage bulazi wano nti si ffe ffekka abali wano naye oboolyawo n'abalala bonna tulinga abatuula ku bbomu batera okugamba naye twagala okusaba Katonda kino ng'omuntu ngo yali agambye nti it's an eye opener mu bintu bingi ebikwatagana n'ettaka. Njagala nnyo okwebaza abo bonna Katonda baayise okusaba oba bali wali oba bali walala wonna kubanga ensonga eno ova kugitunuulira mu mubiri n'ogitunuulira mu mwoyo. Ekkanisa ya Mukama n'olwekyo tuteekwa okumanya nti oyo yennyini gwe tusooka okuwanjagira ate era kiteekwa kuba kiseera nga tunuulira okukkiriza kwaffe n'obulamu bwaffe tusabe nnyo Katonda atusaasire nga twenenya nnyo okusinga okwogera ebigambo ebingi era twabadde nga tuyimba mu kusaba kwaffe wano ne tuyimba ennyimba bbiri. Oluyimba olusooka lwabadde lwa 61 mu kitabo kyaffe eky'okusaba mulimu ebigambo bino nti bw'onompita okwetikka omusaalaba gwo ne gundeetera ennaku n'obuyinike ka ndowooze ku Yesu mu kitiibwa kye bulijjo erinnya lyo lyebazibwenga. Ekitundu ekyo ekyokona bwe kigamba. Oluyimba olw'okubiri oluyimba olw'62 ziddiriŋŋana era mu kitabo kyaffe eky'okusaba naye mu luyimba olwo ekitundu eky'okubiri kirimu ebigambo bigamba mu bunafu n'ennaku katuddukire gy'oli ng'ekkubo litubula Yesu otukulembere.
Kale no, ebigambo ebyo, byebimu ku ebyo biteekeddwa okweyamba, okutuzaamu amaanyi n'okumanya nti olugendo lwe tutambula lulimu ensozi, ebiwonvu, oluusi luyita muliro, oluusi luyita mu ntobazi, naye ye ng'akulembedde tunaagoberera era mu lutalo tunaalwana ne tutuuka ku nkomerero, nga ye yennyini gwe tusooka okubalira obuwanguzi, naffe ne tugamba nti naffe Mukama atuwangulidde. Enkya ya leero wadde nga neewuunya essaala, ebbaluwa n'enjiri, ne mu njiri nga mulimu ebigambo byetutera byesikutera naye tubisoma mu ssabbiiti entukuvu ebikwata ku Yesu okuyingira mu Yerusaalemu, nti n'atunuulira ekibuga n'akola ki? N'akikaabira. Eyo si gye ŋŋenda ennyo okulandira mu bubaka bw'enkyaleero, naye njagadde kubalaga mu bbaluwa ayogera ku birabo eby'enjawulo, era buli muntu aweebwa ekirabo olw'okugasa. Ate bwe baateekateeka enjiri ne balaga nti awo Yesu ng'ayingira mu Yerusaalemi n'atunuulira ekibuga n'akikaabira, ng'ebiri mu yeekaalu nabyo biri bwe bityo, n'agamba nti singa mumanyi ebiro eby'okukyalirwa kwammwe. Naye nkya ya leero ebigambo Katonda byampadde era kumpi kubyejjukanyaako, kubanga bulijjo tubimanyi. Ate era tuyimbye wano nti cast your burdens unto Jesus. Timumusindiikirizenga okweraliikirira kwammwe kwonna. Mumusindiikirizenga okweraliikirira kwammwe kwonna. Mwetegereze ebigambo ebyo. Yandiyinza okugamba nti mumusindiikirizenga okweraliikirira kwammwe. Naye agambye nti kwonna. Era nja kubasaba tubikkule mu bbaluwa ya Peetero ey'olubereberye essuula ey'okutaano, tujja kuba yonna nga tugenda mpola mpola. Naye nga twetegereza nti Peetero yali ebigambo bino abyolekeza abakulembeze mu kkanisa, ate bweyongerayo mu maaso n'ayogera ne ku bavubuka n'engeri gye bateekeddwa okweyisaamu, ate era n'amaliriza essuula eyo nga bwe tunaalaba. Nkakasa nti ng'omukulembeze yamanya obuzito obwetikkibwa abakulembeze nga basumba ekkanisa ya Kristo. Era ebigambo ebyo tugenda kubisoma. Ekigambo Bayibuli ekozesa naddala bw'ogenda mu lulimi luli Olungereza, ware okiraba nnyo ne anxiety. Ate bwe tuba tuyimba ne twogera ku cast your burdens, omugugu oba emigugu. Era Zabbuli ya 5:5 oluyiro lwa 2:2 yerimu ebigambo ebigamba nti omugugu gwo gukole nga ki? Temo kale mubikule eyo. Zabbuli ya 5:5 olunyiriri olwata olwa Remeka 2:2 ebigambo ebigamba, teeka nga omugugu gwo ku Mukama naye anaakuwaniriranga, taaganyenga abatuukirivu okuwangulwa ennaku zonna. Teeka nga omugugu gwo kwani? Ku Mukama. Mujjukire ebigambo bye tulowooza kusindiikirizanga okweraliikirira kwaffe kwonna ku Mukama. Ono n'agamba nti teekanga kwoyo omugugu gwo.
Waliwo omuntu yali mu kanisa na ye eyali ayigiriza ye n'agamba nti bannange ebizibu byammwe byonna mubisibe ku mpagi mumanye enjogera eyo okusiba ku mpagi kakati oli kyavaaga ati nange tembisibaako eggamba lye lyali erinnya lye n'agamba nti tembisibaako naye ndowooza ye yali akozesa enjogera eri egamba nti ebizibu byaffe byonna tubisibye ku ki ku mpagi kakati oli olw'okubanga lyali linnya lye n'agamba nti nange tembinsibaako kale abooluganda tulina Yesu ye atajja kugamba nti munsibaako ki oba temunsindiikirizaako bizibu byammwe kale tugende mu bbaluwa ya Peetero esooka olunyiriri olwo olubereberye kwengenda okutandikira sura ya 5 mu bbaluwa esooka Peetero gye yawandiika olunyiriri olwo olubereberye First Epistle of Peter chapter 5 beginning to read at verse 1 kale mbuulirira abakadde abali mu mmwe nze mukadde munnammwe era omutegeeza w'ebibonoobono bya Kristo era agabanira awamu ekitiibwa ekigenda okubikkulibwa mulundenga ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabirira si lw'amaanyi naye lwa kwagala nga Katonda bw'ayagala so si lwa kwegombanga amagoba mu bukuusa naye lwa mwoyo ogwewaayo temwefuulanga bafuzi abaabo bwe mwateresebwa naye mubenga byakulabirako eri ekisibo era omusumba omukulu bw'alirabisibwa muliweebwa engule ey'ekitiibwa etewotoka bwe muti abavubuka mugonderenga abakadde era mwenna mwesibenga obuwombeefu okuweerezagananga mwekka na mwekka kubanga Katonda aziyiza ab'amalala naye abawombeefu abawa ekisa kale mwewombeekanga wansi w'omukono ogw'amaanyi ogwa Katonda alyoke abagulumize ng'obudde butuuse musindiikirizenga ku ye okweraliikirira kwammwe kwonna kubanga ye ateeka ku mwoyo ebigambo byammwe mutamirukukenga mutunulenga omulabe wammwe setaani atambulatambula ng'empologoma ewuluguma ng'anoonya gw'anaalya oyo mumuziyizenga nga muli banywevu mu kukkiriza kwammwe nga mumanyi ng'ebibonoobono ebyo bituukirira eri baganda bammwe abali mu nsi era Katonda ow'ekisa kyonna eyabayitira ekitiibwa kye ekitaggwaawo mu Kristo bwe mulimala okubonyaabonyezebwako akaseera akatono ye yennyini alibatuukiriza alibanyweza alibawa amaanyi oyo aweebwenga obuyinza emirembe n'emirembe n'amaliriza n'ebigambo bino nti mbaweereza ebbaluwa mu mikono gya Serwano w'Oluganda omwesigwa nga bwe ndowooza ebigambo ebitono nga mbabuulirira ne mbategeeza ng'ekyo ky'ekisa eky'amazima ekya Katonda mukinywererengamu omukyala ali mu Babulooni mulonde munnammwe abalamusizza ne Makko omwana wange mulamusagane n'okunywegera okw'okwagala emirembe gibenga nammwe mwenna abali mu Kristo abooluganda abaagalwa ebigambo bino tugambye nti Peetero yali abyolekeza bakadde banne kubanga agambye nti mbuulirira abakadde abali mu mmwe the elders Peter wrote to encourage suffering believers in Asia Minor oba mu Asia entono ebbaluwa eno esooka kubuulirira okw'okulungamya okwawandiikibwa eri abo abalina obuvunaanyizibwa okulabirira ekkanisa
ezali mu Asia. Okulamusa kulaga nga Petero ye yagiwandiika atere ebisemba byogera ku Serwano nga ye yagituusa yali egenda. Kirowoozebwa nti osanga Petero yagiwa Serwano nga Petero tannattibwa e Ruumi mu 64 AD. Yawandiikibwa awo nga mu 62 okutuuka 64 AD. Abo abaali basaasaanye baali bayita mu kiseera eky'okuyigganyizibwa n'okuboolebwa. Bwe batyo baali balina okubigumira ebyo byonna. Ebbaluwa ekakasa Abakristaayo nti kaakati bo ly'eggwanga eddonde ery'okusuubiza era ery'endagaano. Abakristaayo baali ku bugubi. Abaddu abaalina bakama baabwe abakambwe awamu n'abakyala nga babbaabwe si Bakristaayo baalina okubigumira nga bakola ekituufu era nga baggwamu okweraliikirira. Abakristaayo baalina okunywera mu kuweereza n'okumanya nti Katonda alisala omusango mu bwenkanya. Noolwekyo mu ssuula eno tulaba ebigambo ebikwata kuweereza bwabo baayogeddeko nti bakadde bannange. Ekigambo ekisooka ga nti mulundenga ekisibo. Mulundenga ki? Ekisibo. Kubanga omusumba yenna ayitiddwa ayogerwako nti akwasibwa ekisibo eky'okusumba. Naye n'abalabula nti si lwa maanyi naye nga Katonda bw'ayagala. Mbadde ndaba ebigambo by'essaala ey'olunaku luno olwaleero nti omuntu ali mu buweereza Petero bwe yali ayogerako ateekwa okumanya bw'asaanidde okusaba ne n'okusaba Katonda kw'addamu nga amusabisa Katonda ye byakola ki byayagala. Essaala ndowooza mugirabye. Kakati omuntu ono aweereddwa obuvunaanyizibwa okulunda ekisibo, nze nange omusumba n'omusumba omulala omubuulizi omulabirizi ssaabalabirizi tujjukizibwa twayitibwa okulunda nga ki ekisibo. Naye agamba nti si lwa maanyi naye nga Katonda bw'ayagala. Okumanya kiki Katonda kyayagala era tuyita mu kusaba. Tusoma mu kisumuluzo era bamujjukira bulungi ebigambo bya Sulemaani. Katonda bwe yamugamba nti saba kyonna, yasaba ki? Asobolenga okulamula abantu abaamukwasibwa. Naffe mu kusaba kwaffe si kwe kuno bulijjo nga tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. N'olwekyo ali nga bajjukiza ni mukwasibwa obuvunaanyizibwa bw'amaanyi, muliko omusumba omukulu waggulu. Era nga naffe bwe tunaaba tulina ababuulizi n'abasumba n'abakanoni basabadiikoni abalabirizi, kyokka neebaayo omusumba waggulu ssaabalabirizi. Weewaawo tumanyi nti ate ku ntikko ye eriyo omusumba omukulu Mukama waffe Yesu Kristo, ng'oyo gwe muto gwaki? Gw'ekkanisa. Ekyokubiri agamba nti si lwa kwegombanga amagoba mu bukuusa naye lwa mwoyo ogwewaayo. Tanya okuwulira abantu era ffenna ndowooza abali mu buweereza tukyogera okwewaayo. Okuweereza kuno nga si byangu nnyo era oli bw'abanga teyeewaayo araba nga tebisoboka. Tinaye si lwa kwegomba magoba. Ebigambo bino bye twogerako kaakati tutera okugamba nti kaakati omuntu ng'ekibbo ekyo kaakati kiragaya. Ndowooza muntegeera. Kaakati okunyweza okwewaayo kuno kyetaaga okusaba ennyo Katonda abeerenga n'okusaba kw'osaba nange kwe nsaba nga Katonda bwe yandigize ki, bwe yandyagadde.
teri yoruso kubusa busa nokana yabange okusumba tusumba na ye embere gizeki he zitoye ekyokusatu temwefura temwefura ngachi bafuzi kaka tubereki naye agambye muri bakadde mu kanisa muri basumba atenga mumanyi nti waguru wamwe eriyo omusumba omuki omukuru kakati wamala okwogera ebigambo ebyo nga waliwo waalagira nti era omusumba omukulu bw'alirabisibwa muli weebwa engule y'ekitiibwa etewotoka n'olwekyo ng'alaga nti okufuba kwammwe nga muyita mu kubonaabona muyita mu maziga n'ebigambo ebitali byangu nnyo mumanye nti si mwe mwekka bayitamu ebyo eriyo ne baganda bammwe mu nsi ababiyitamu naye ekibazzaamu amaanyi nti mumubeera abeesigwa ebbanga lyonna nga musaba nga Katonda abaddamu bwekuba kugenda mu maaso ne mugenda mu maaso omusumba omukulu bw'alirabisibwa muli weebwa engule y'ekitiibwa etewotoka Mukama waffe yeebazibwe. Kale bw'obanga gwamu amaanyi ate n'otunuulira essuubi lyakuwa nti olutalo bwe luliggwa. Mani phrase enako zina waliwo yakwata direction endala naye kale fe tuli ku lutalo nga tulwana n'ensi n'ebibi ne Setaani but all the same olutalo bwe luliggwa bwe mutyo olwagenze wavubuka bwe mutyo abavubuka mugonderenga bakadde bammwe era nga mwenna mwesiba obuwombeefu okuweerezagananga mwekka na mwekka kubanga Katonda aziyiza abaaki naye abawombeefu abawa ekisa. Ebintu bye tuyitamu tekitegeeza nti bwetukubirizibwa bikamu tekitegeeza nti tetumanyi kye twagala naye ng'agamba nti mu buwombeefu buno ate Katonda mwakola ki mwatusitulira kubanga agambye nti kale mwewombeeke nga wansi w'omukono ogw'amaanyi ogwa Katonda alyoke abagulumize obudde nga bugize eki nga butuuse ndowooza amanyi abavubuka obulamu obw'ekivubuka ng'era bwe butera okubeeramu ki amalala oba ne mbuweereza bwennyini ngamba ti kaakati nsobola okukola bino na bino na bino na bino kaakati bano abalala bakola ki naye n'agamba tuteekwa okubeera n'ekirabo ekyo okubeera hambo badde mpuliriza bannange bano ku makya nga boogera nnyo ku kigambo ekyo ekituusa n'omuntu okumanya nti wano neetaaga okumenyeka kaakati nendyokantuuka ku lunyiriri olw'omusanvu olwo we tujje ensonga yaffe ey'olwaleero nti mumusindiikirizenga ku ye okweraliikirira kwammwe kwonna kubanga yaateeka ku mwoyo ebigambo byammwe ngamye nti okweraliikirira kwammwe kwonna seba okusumba ekkanisa ya Kristo buli muweereza yenna oteekwa okumanya nti si gwe mulimu omwangu abantu banjawulo ndowooza za njawulo enkola za njawulo oluusi olina buwangwa bwa njawulo naye obuzito obwo bwonna oli bw'aba nabwo n'agamba nti sindiikirizanga kwani kubanga ye ateeka ku mwoyo ebigambo byammwe. Abooluganda abaagalwa waliwo ebintu bingi ebisitula pressure wewaawo abalala nga baga sala sala ki sala pressure naye ebigisitula nabyo biki ebireeta ono kyagamba anxiety n'okweraliikirira okwa buli ngeri kubanga omuweereza oba weetisse bingi era bagandaba ekisibo kye wakwasibwa kubanga lwaki weeraliikirira lwaki ozitowererwa Yesu ye yagamba nti ng'otuuse mu maaso ga Katonda nga kubonna baakukwasibwa tobuzizzaako n'omu mpozi omwana waaki era ennaku zino nali mpandiikira abaweereza bannange ze banaatera okufuna amabaluwa ago ngangama twetegereze nnyo gwe munnange yayitibwa era n'okwasibwa abakwasibwa
Bobango otambula bwoti, tunula kemba bega, bacha jya, obate bacha jya. Kubanga chiso buko, kubanga kugenda bwoti, nga bachuka da. Nubali kubirala. Bakuta, obago wabata. Mulimu, okubona abona. Ngagami ya Petero, ategezwa ya wandi ikira, abakristayo. Peter wrote to encourage suffering believers. Ndibanango olugendo lwe mutambula ne bimuyitamu ekirungi sibya mu mwaka na ye n'abalala babiyitamu. Abasoma kisumuluzo mu kusaba kwaffe ku makya aba mutuntu oba akawungeezi twabaddenga olunaku lwa jjo nga tutuuka ku ntikko ey'obulamu bwa Stefano mu ssuula ey'omusanvu. Era munajjukira bulungi ebigambo ebyo nti ng'amaze okunnyonnyola ebigambo bingi ddala. Nti bwe baawulira ebigambo ebyo, obusungu bwabwe ne bukola ki? Bulinnya. Era ne bamweyiwako, ndowooza n'omwoyo gutya gumu, ne bamusindiikiriza ebweru. Ekyaddirira mukijjukira bulungi, naye kambi basomere ebigambo ebyo. Bikolwa by'abatume, essuula ey'omusanvu, olunyiriri, ngenda kusoma okutandikira ku lwataano mu olumu. Mwe abalina ensingo enkakanyavu, abatakomolebwa mu mitima ne mu matu, mwe muziyiza bulijjo Omwoyo Omutukuvu, nga bajjajjammwe nammwe bwe mutyo. Nabbi ki gwe bataayigganya bajjajjammwe? Batanga basooka okubuulira ebigambo eby'okujja kwe omutuukirivu, gwe mumaze okuwaayo kaakano okumutta. Mwe abaaweebwa amateeka nga bwe gaalagirwa bamalayika, so temwagakwata. Olunyiriri olwataano mu nnya, abo baawulira ebyo ne balumwa mu mitima gyabwe, ne bamulumira obujiji. Naye bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'akaliriza amaaso mu ggulu n'alaba ekitiibwa kya Katonda. Buli lwe nsoma ebigambo bya Stefano, ebintu bino bisatu binzizaamu amaanyi. Kisooka, omusajja eyajjula Omwoyo Omutukuvu. Oba yajjula amaanyi, oba ekisa ekitali kya bulijjo mu kwogera ebigambo ebyo, era ng'amanyidde ddala bimutuusa kukola ki? Kufa. Ekyokubiri, ekinneewunyisa nti abaamukuba amayinja nga balina amaaso naye nga galaba mayinja. Naye ye ng'amaaso galina galaba kitiibwa. N'ekyokusatu kwe kusaba kwe yasaba. Yasaba atya? Mu mbeera eyakazigizigi, abooluganda baagalwa, tusaba tutya? Mujjukire ebigambo eby'essaala ey'olunaku luno olwaleero. Gyatusabise ye byakola ki? Byayagala. Naye ssebo musaawe yakazigizigi osaba otya? Si kyangu okugamba nti nammwe mulikiraba? Gafulu ngenda kukola ki? Ngenda kwefiira. Naye ono yasaba atya? Kubanga tugambye nti okusaba Katonda bw'ayagala, Yesu ye musaawe yakazigizi yasaba atya? Basonyiwe kubanga tebamanyi kibagira ki? Naye ng'oli agala ddala tebamanyi. Nolwekyo tugoberera obulamu bwa Mukama waffe Yesu Kristo ne standard gy'asetinga. Ndaba omusajja ono onagambye nga mulunda ekisibo kya Mukama waffe mujja kubeera ne bimwetaaga okusindiikiririza ku ye byonna. Ekintu ky'osindiikiriza kiba kino kye nfuna nti nga n'okukinyeenyaku bunyeenyo, okukyepimamu okusitula, tukigira ki? Tukisobola. Kwegamba ng'olina kusindiikiriza buki? Busindiikiriza. Naye wali mu Luzungu kigambye cast your burdens. Kasuka. Teeka kwani ku Mukama waffe. Kaakati ng'oli bwe yali agamba nti byonna muteeke kwani. N'agamba nti si nange tembinteekako, buli omu yeetikka ebiki ebibye. N'olwekyo muteeke kwani ku Mukama waffe Yesu. Abooluganda baagalwa, njagala okwogera eri ffe nga Peetero bwe yali ayogera eri abakadde mu kanisa, kyokka atera n'okwogera eri ffe ffenna olw'ebyo
ebyera likiriza aboluganda waliwo banji muffe abera likiridde gobo banga tewera likiridde oli wa mukisa munene era tuyambeko otuwe kubujulirwa kubanga bujja kutuza munyochi amani ngaba tugama tuwaliwe ebintu ebimbye tuyitamu kaka tulina ekirwadde kino ekyasenyiga omukambwe tuwali akugamba nti nze nakirabako oba nakirimuko fenna experience ki mpya n'olwekyo kakati waliwo ayinza okugamba nti nze bwe munaaba mutudde n'abayitiramu nti amugwe 18 nze naliwo ne mujabiri awo 1920 awo awo kye twayitamu awo kyali kizibu bino bikyali biwero buli muntu yenna atunuulira kino akaba naye nga kyeraliikiriza we waawo abalala basudde ennanga tetuteekwa kusuula nnanga abamu tweraliikiridde olw'endwadde obwavu obumenyi bw'amateeka aba waliwo abeeraliikiridde olw'okukola ebituufu mu mulembe ogwakyama kwegambagamba nnaakola ntya ebituufu nga buli muntu yenna byakola birimu ebirumira n'amalako tugenda mu maaso n'okutunuulira abaana baffe abakulu b'amasomero beeraliikirivu abasomesa beeraliikirivu abasoma bennyini beeraliikirivu abakozi beeraliikirivu abatakyalina mirimu beeraliikirivu abagirina naye nga tekikyatambula bulungi nabo beeraliikirivu abasuubuzi beeraliikirivu cast your burdens kwani ku Yesu nsanyukira nnyo bannanga abamu ntera kubawuliza oluggulo era nammwe omutera okubawulira ttiimu stress what no stress niŋŋamba tibanunga bensiimye kubanga abantu bangi balina ki balina stress naye nga waliwo okaba nti naye waliwo abatagira ki ebyo nga webiri ffe tulina kwe tubiteeka n'olwekyo ffe wano ekitwetolodde tewaliiwo ki tewaliiwo stress yonna abooluganda abaagalwa bwe tugamba nti tusindiikirize ku mukama waffe gw'olina ki ate mujjukire ebigambo bino nti tuyinza okweraliikirira ennyo aliikirira ennyo tolina kyoyinza kukola musome ebitundu bibiri tumalirize mu njiri nga bwe yawandiikibwa Matayo essuula ey'omukaaga olunyiriri ngenda kutandikira olwa 20 Yesu mu kuyigiriza okw'oku lusozi era wano mu ssuula ey'omukaaga looza ali wakati mu kuyigiriza okw'amaanyi kubanga kuggwayo mu ssuula ey'omusanvu naye wano mu ssuula ey'omukaaga ebigambo ebyokweraliikirira abirina olunyiriri olwabiri kwe ŋŋenda okutandikira naye mmwe mweterekerenga ebintu mu ggulu gye bitayonoonekera n'ennyenje newankubadde obutalagge so n'ababbi gye batasimira so gye batabbira kubanga ebintu ebyo ebibeera mutima gwo nagwo gye bibeera ettabaaza y'omubiri ly'eriiso eriiso lyo bwe libeddemu omubiri gwonna guba gunaabanga n'okutangaala naye eriiso lyo bwe litabaddamu omubiri gwo gwonna gunaabanga n'ekizikiza kale okutangaala okuli mu ggwe bwe kubeera ekizikiza ekizikiza ekyo kiryenkana wa obunene olunyiriri lwa 24 tewali muntu ayinza okuweereza abaami ababiri kubanga obanga anaakyawanga omu n'ayagalanga omulala oba anaanywereranga ku omu n'anyoomanga omulala temuyinza kuweereza katonda ne mamona
Mimbamba gama nti temwera likiriranga. Bulamu bwammwe nti muli lyaki, muli nywaki, ne wankubadde omubiri gwammwe nti muli ambalaki. Obulamu tebusinga mmere. N'omubiri tegusinga byakwambala. Murabe ennyonyi ez'omubbanga nga tezisiga, so tezikungula, tezikunganyiza mu mawanika, era kitammwe ali mu ggulu aziriisa ezo, mmwe temusinga nnyezo. Ani kumbwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongerako ku bukulu bwe n'akaseera akamu. Era mujjukira bannaffe nga babuulizi b'enjiri batera nnyo okukozesa nti, why pray if you can worry? And why worry if you can pray? Kula kukimu. Nze bannange nyiikiriridde nnyo. Omwejalinge mu ekyo. Abantu bamanye. But why worry if you can pray? And why pray if you can worry? Abooluganda abaagalwa, ono agambye kiki ky'oyinza okukyusa? Ndowooza agamba tokyayinza n'okukyusa luviiri oba luddugavu okufuuka ng'olwa maama wano. Tosobola. Ate naye kaakati tosobola kulukyusa kyate lubeere kirala. Kaakati bw'oba ntokisobola kyava agamba weeraliikirira ki? Yali ayigiriza abo abagenda okubeera mu bwakabaka bwa Katonda n'okubutambuliramu nga bamanyi nti okweraliikirira kye kimu ku ebyo bye bayinza okwaŋŋanga, naye ng'abagamba nti ekibeeraliikiriza ki? Ekitweraliikiriza bingi. Ayogera ku by'okwambala, n'atunuuliza amalanga, n'atunuuliza ku by'okulya, n'atunuuliza ebyaki, naye n'agamba nti obanga asobola n'okwambaza omuddo, naye ate mmwe kweraliikirira sindiikiriza kwani? Ku Mukama. Biki ebiraga nti abantu tweraliikiridde nnyo? Waliwo bingi. Era mu ngero essula 12 25, ndowooza yeeri ebigambo ebigamba nti okweraliikirira kulina engeri gye kuyisaamu omuntu. 12 engero, Proverbs chapter 12 verse 25, ugamba nti ennaku y'okumutima ereeta okwennyamira, naye ekigambo ekirungi kikusanyusa. Kyokka waliwo abalala nti okweraliikirira kutta omuki? Omusirusiru. Ngero wano tumwagala nnyo, alina ebigambo bingi byatuwa buli lwe tusoma, era tutera okunokolayo ekituukira ku budde. Kaakano tulaba abantu olw'obweraliikirivu obusanga omuntu akomye takyalina gye yeeyongera, kaakano beekumako muliro. Kya nnaku nno, omulala yaakeekumako wano, kasubi wano, kwegamba ng'alinga agamba nti kaakati ekyo nakyo bwe kitandika otiira ku nsi eno, kubanga abantu bajja kukira abantu oboolyawo yengeri kaakano omuntu gy'okola ki? Gye weemalawo. Abantu batta, abamu batta bakyala, abalala batta baami. Abaana oba n'abazzukulu batta bajjajjaabwe oba bakitaabwe. Twakasoma ku yatunda omusenyu. Mwamusomako bambuke? Yatunda musenyu musajja wattu. Ye nno mitwalo aga ana. Naye abaana ndowooza nti ate baali bakulu ekimala ne bagamba tuteekwa okufuna omugabo kwanaago. Era simanyi oba yalama. Kaakati olaba abaana. Kaakati abandi badde bakola ne bagira ki? Ne bayamba muzeeyi ono. Kaakano bagamba nti nga bw'ogize ki? Nga bw'omaze n'otunda omusenyu. Emitwalo aga kale kinene. Naye era olaba ndi kaakati okutematema otemera agaana agakulu. muzeeyi naffe tutemereko. Bw'ayagala yandibatemeddeko. Naye nga yabatemerako dda. Bwatuukira okubanga ekitammwe. Abantu balina obweraliikirivu nnyo. Kaakati n'otunda akantu ne weeraliikirira abaana, ne weeraliikirira abazzukulu ababo bennyini. N'olwekyo bw'agamba nti bannange musindiikirize okweraliikirira kwamukwani? Ku Mukama. Waliwo abeewoza ensimbi, obweraliikirivu bw'amaanyi. Agamba nti kaakati ŋŋenda kuzisasula nti ate buli kiseera ziri nnya, kubanga ebbanja bw'olitunuulira kabanga
kalimi kasaa wako tekayimirira kujja kongeri andaliri wedde ko buli kisera kakola ki kagenda muki mu maso abantu abalala tulina obweraliikirivu bungi lwa bigambo lwa lugambo nga temuli kigambo abantu beraliikiridde olw'ebigambo olw'olugambo naye nga temuli ki kubanga oli ekyandimuzizzaamu amaanyi kyekigambo kyani kya Katonda owengero si bwagambye ti naye ekigambo wekibaawo kyo kisobola okugira ki okuzzaamu endasi kigambo kikaakano ebigambo bingi mu nsi bino bya bulwadde ono politics bino byendeeba bino byawa bino bye politics weebweru w'eggwanga bino bakwekalakasa abamu nga bagamba black is what mubimanyi ebyo kakati ebyo byonna omuntu agamba tugenda wa oyita mu bantu n'ogamba nti batugambye tuteekeko obukookolo naye ngaolaba nga bangi nnyo bo tebagira ki n'ogamba nti maama bubano gundi tebamumanyanga nako bw'otawaana n'akakookolo wakaseetula naye abalala si be bakola ki si be balimu ate bwaba mu beeraliikirira ggwe bwakambadde nolwekyo onaga musindiikirize okweraliikirira kwa mukwani ku Mukama tukole tutya ekisooka sindiikiriza ku Mukama era ky'osindiikiriza naawe wennyini ng'okitegedde nti kizitowa weebiri tetuyinza kubika mitwe gyaffe mu musenyu nga bwe bagamba ne tugamba nti ebyeraliikiriza tebiriiwo weebiri Petero kyavudde agamba nti nga mumusindiikiriza ng'okweraliikirira kwammwe genda eri Pawulo mu Bafiripi essuula ey'okuna tunaatera okumaliriza Bafiripi essuula ey'okuna olunyiriri nja kutandikira ku lwa mukaaga nga neeraliikiridde nga nsobeddwa nga nzitowereddwa era nga ngamba nti ebintu bintudde mu kifuba nkole ntya olunyiriri olw'omukaaga mu ssuula ey'okuna mu baluwa Pawulo gye yawandiikira ab'e Filipi yeŋŋenda okusoma agamba bw'ati temweraliikiriranga kigambo kyonna kyonna naye mu kigambo kyonna nga musaba n'okwegayiriranga awamu n'okwebazanga bye mwagala bitegeezebwe nga Katonda eri essaala mugijjukira nti otega amatuugo ag'ekisa okuwulira abantu bwe bakola ki bwe basaba n'olwekyo bwe tusaba nga bwe tuyimba Mukama atukola ki atuwulira ate n'okusinga byonna bwe tusaba nga bw'akola ki nga bw'ayagala n'olwekyo tulina okumanya ye ekikwata ku mutima gwe ekisumulula ekyo ekiteekeddwa okusumulula kiki kwe kusaba nga bw'akola ki naye njagala okubategeeza oluusi ennaku ng'ekuyitiriddeko oyinza okufukumula bingi nnyo naye nga bw'alondamu kale omuyimbi agamba nti aye alondoma n'abituwa nga bibikola ki naye nga tufumudde ebigambo bingi nnyo kakati osaba ki ku mbeera gye tulimu era bitereera oluusi oyinza okutandika naye Mukama kugamba buli ludda wa bino byonna okubaawo kale ayinza okumanya nti mu mubiri omunafu oyinza okutandikira kakati otandika saala obadde wanga bino byonna bibaawo ate nga batugamba nti oli wonna kakati eyo essaala gyeraga kale ndowooza n'agiwulira naye onaagambye nti we mwagala bitegeezebwenga eryani eri Katonda okweraliikira kutumalako emirembe n'owulira ng'oli restless era bannange mukimanyi kiva ku ky'omuntu okuga nti n'otulo twambuze kubanga emirembe tegikola ki naye ye Pawulo wano yali nga amaliriza ne akatundu ako naga n'emirembe gya Katonda ekisinga okutegerwa kwonna ginaabakuumanga emitima gyammwe n'amagezi gammwe mu Kristo Yesu
Mkwela likira wekuli. Era kubawo. Era kugwinza okugenda maso no kujja. Na ya gambie. Nti mokusaba no kwega ya. Gwemukama mutegeze. Mutegeze. Oyinza okujja nga. Nga bwengambie ne wota andikira. Ngembera nzibu nyo. Na yegu mkoleki. Mutegeze. Yama nyi. Kiana atukorela. Era. Ekimu kubyo kwe kutuwe mirembe nseno. Jeta inza kolachi. Chiruwa tukama tina kusese nseko. Nga. Ninseko tezi kolachi. Wano mrabi. Era nange jyo nasanyuse. Nenga mati silabu ene gendo kutuka. Mukama wafe eva zivu. Kumanga. Amala nanga baga ambanti. Kakati tukolachi tulina mu COVID. So what? Kumanga tonda linu kugenda maso no kolachi. Nokora emirimu je. Chindunga chinene. Nina apuwe mirembe. N'abantu abakwetolodde ne bakola ne muganti ekitiibwa kyani kya Mukama nga mmaliriza Matayo esule 11 olunyiriri olwa 28 ebigambo ebyo mubimanyi bulungi kimujje gyendi omwe n'abako era bazitowereddwa nange n'abawummuza bw'omala okutuuka nga akuyise bw'atyo kale sindiikiriza byonna ku ye ngoyita mu kumwesiga n'okusaba n'obwesigwa ng'omanyi nti ateeka ku mwoyo ebigambo byo si kubiteeka ku buteesi naye abikolako era bw'abikolako gwe kyakuwa gy'emirembe n'oyita mu nsi ng'etaaguse naye ng'olina emirembe tekitegeeza nti obutaagufuta tebuliiwo naye ng'akuwa emirembe nseeno gy'etayinza kukola ki kukuwa ate naddala mu nsi kaakano nga bw'eri si wano mu Uganda wokka naye n'ensi yonna ng'eri mu kabuguutano olw'ensonga nnyingi tusindiikirize kwani ku Mukama waffe kubanga ateeka ku mwoyo si kyekyokka naye n'okubikolako abikolako Mukama abeere nammwe.